olwaleero kiweza emyaka 61 bukyanga abazungu batukwasa ggwanga lyaffe bo ne bagenda okwefuga ng'abeekasangalabi bwe mukutegedde kitegeeza kusitukiramu. Era ngenza okulaba wano ng'abantu buli omu akola ki asitukiddemu. Independence kitegeeza kusitukiramu n'okola ebiki ebituufu. Ne weetuusaako ebyo bali b'ogamba bali bakufuga obubi bye bakukola ki bye bakulemesa okutuukako. Naye bajjajjaffe ne bataata baffe bwe baali basaba independence kalina ebigambo eby'amaanyi bye bagamba nti kino tekiribeerawo nga twefuze. Ekisooka independence kitegeeza ddembe, freedom, ng'eggwanga lirimu eddembe n'emirembe. Kubanga tusobola okuba n'emirembe naye ng'ate tewali ddembe. Olwalimu nkedde nina emirembe okugenda e Kampala naye sibadde na ddembe kwogerako na bannange nga tudde wamu. N'abantu abamu babakubye emiggo, abalala bakyali makomera. Ebyo abajjajjaffe bye baali balwanyisa nga bagamba abazungu bagende tudemu okuddamu okubirabako. Ekigambo ky'ogamba waliwo kye baali bayita ebbeeyi y'ebirime. Ng'omuntu atwala emmwanyi kiro 10, omuyindi n'agamba nti nsazeeko kiro 10 z'amayinja. Ate n'agamba ne kiro 2 nzisazeeko, emmwanyi zino zirabika mbisi zijja kwagalamu omusana omulala. Ako kiro 3 n'akola ki n'agasalako. Ate n'alamula n'ebbeeyi y'emmwanyi ezisigaddewo. Bajjajjaffe ne bagamba nedda obwo butaliimu, naye olwaleero olamula amaanyi go z'ogatunda. Amaanyi go ddala naawe oli yali atundayo mmwanyi naye kati golina emirimu emirala gy'okolayo. Amaanyi go bagasasula sente zegateekwa okusasulwa. Twagenda mu palamenti ne tukola etteeka, nze lye nalowooza nti lyalira lya kusaaga busaazi, nti buli Munnayuganda anaasembwayo osasula sente entono ajja sasulwanga waakiri emitwalo 15. Emitwalo 15 sente ntono nnyo. Amawanga agamu konsepti eya minimum wage baagivaako ne badda living wage. Naye maliriza mbagamba nti n'eryo etteeka ery'emitwalo 15 pulezidenti omwagalo ow'ekitiibwa ennyo yagaana olisaako omukono n'agamba ezo sente nnyingi zijja kuba bayinvesiti. Bye mulaba mu birabi naffe ab'ennakabago bwe batuloose wano mu independence eno ne tugisiima. Naye ne tugamba twetaagayo sekendi ki independence. Eggwanga lyammwe lyetaaga sekendi ki. Naye ebyo bye mugamba Nambooze mutulwanireko, naffe tuli bantu, nange nfe essasi limu. Tubadde tusaba nga bwe tugenda ositukira mwana ekasangalabi buli mukristo akole n'amaanyi ge. Bannayuganda banaamala kubasekula mu binu mulyoke mutegeere nti tuli bubi. Nsaba nkomaawo nange Katonda abampadde bwindipendence naye Katonda abakoze eki mbasaba mbasiibule nga mbasaba buli omu agende yeekube mu kifuba ku lw'eggwanga lyaffe. Ebintu tebigenda buki, ebintu tebigenda bulungi. Sebo Father nja kuba muwulize nnyo wansomeseza abaana enamagunga bonna bakazi bakulu senazze bute wange tuli batiini mu nyumba nze ne mwami bakireke tetulina mwana atawaanya tetunaki gamba obulamu bunyuma. Kaati tuja amaanyi gaffe gonna gonna gategakolera kereziya yaffe nakitundu. Era sebo buli kaseera ng'ogamba Nambooze wano bw'obeera wano onkubuula n'empulira Nambooze nga nzija mukama wange.